tuvumirira ne sekuvumirira yenna omuntu yenna atyoboola alinyirira era atateeka fali contribution ya banabyamizanyo gye bakoze okwange banabyamizanyo baffe balina okuweebwa ekitiibwa kubanga bakyali mu byamizanyo kubanga babivuddemu bateekeddwa kuteekwa okuweebwa ekitiibwa kubanga bano be basitula bendera yaffe eye Uganda ku international level naba kityo ffe nga Democratic Party tulowooza nti omuntu yenna akola ekikolwa ekityoboola oba ayogera ebigambo ebityoboola banabyamizanyo baffe bano omuntu oyo asaanye kuvumirirwa na buli munnayuganda alowooza obulungi ffe nga Democratic Party twagala okwegatta ku bannayuganda abalala bonna abavumirira ekikolwa kya pulezidenti wa fufa Eng Magogo ekyokutyoboola abazannyi baffe mu kamera tetumanyi kiki yavaako kye kyamuviirako okwogera ebigambo ebyensimatu ebitakola makulu bwebityo naye ensonga yonna yasobola okukwa tewaliwo nsonga yasobola kuyimirizawo kifo kyekola